Okusookera ddala njagala okwebaza atiimu ekulembeddemu ensonga eno ey'okulaba nga bajja obwesige mu abo abeegabira ssente mu commission oluvannyuma nga baakamala okunzijayo. Era njagala okwebaza Honorable Ssekitoleko Ssekikubo, Honorable Ssekikubo Theodore, olw'okuba nti kino akitadde mu lwatu. Mujjukira bulungi nnyo nga bangoba wano mu bwa commission era nate nti bo baabikweka, temwalabako ku mmeeza ng'eno, temwalabako list yonna yonna wa Sergeant at Arms, baabikola nga bwe baagala, ne babiyisa mu kamooli, ne kiggwa ne kikoma awo, ne bakikukusa era kkooti oluvannyuma neraga ekituufu. Naye eno process etandise nga mulimu obwerufu obw'amaanyi era tewali kyakwekwasa wadde n'akatono. Era mmanyi kigenda tambula bulungi nnyo, naye ng'ensonga enkulu yakulaba nga tusobola okwetereza nga Parliament kuba ebikyamu bingi ebizze bikolebwa wano. Ne bwe tuba nga tutandise bwe tuti, awo eba nkola nnungi nnyo, kigenda kutuyambako okumanya nti ebikyamu ebikolebwa tojja bikola olowooze nti ogenda kutambula butambuzi nakyo tikiwedde. Ti bw'okola ekikyamu era ekikyamu ekyo oba olina okukisasulira. Obudde bwe buno okulaba nga ebikyamu ebyakolebwa bisasulibwa. Bangi bali balowooza nti azaake mu komishoni baamugyayo lwa ffujjo, naye ndowooza mutansula bya buli kimuntu nga kizze mu lwatu, nti abaali bakola effujjo be bano, nti abaali bakola ebituufu be baggibwayo. So nze ndi musanyufu nnyo kubanga kino kikolebwa, era mmaze wiiki nnamba nga mpulakitisi nga kasiginikya kange, mbadde eyo mu country tour nga mpulakitisi nga kasigini kyange, nneme kutuuka wano nga bagamba nti ate kaabadde kabulamu si yeyo, kati nkataddeko bulungi nnyo. Era oweekitiibwa mukama waffe atukulembeddemu Right Honorable Lope George Ssenyonyi, nkwebaza olw'otukulemberamu ng'abakulembeze ab'opozisioni ne tuvaayo ng'aba MP okulaba nga kino tukiteekako omukono, kubanga ekibiina kyaffe kyasalawo dda era kino twakikola dda. Katubanga baganda baffe batwegaseeko abali mu bibiina ebirala kirungi nnyo, era njagala tutwala omukisa guno okuyita bannaffe abali mu FDC, bannaffe abali mu DP, bannaffe abali mu UPC, ba independence n'abe nale mugwe, twagala emikono nga bitaano. Tetwagala just 17 gyokka gyokka, twagala tulage nti tuli kimu ku nsonga y'obulyake, ku nsonga ey'obutali bwerufu, ku nsonga ey'okubanga tubuzaabuza ssente z'omuwi w'omusolo. Twagala tubeere nga tuli kimu, tuleme kubanga tweyawulamu ku nsonga eno, kuba wano tewaliwo bibiina bya bufuzi wabula ensonga enkulu yakulaba nga bannayuganda batulaba nti tufaayo. Kati ku mulundi guno mweno Parliament eno yeringa togikwatako yaffe, bannayuganda bagoberera balabe ani ataddeko siginikya, ani atataddeko, ani yebuzaabuzizza, ani atakikoze. Era mmanyi bwe tunaaviirayo bwe tuti nga motion ezze wano mugenda kulaba abaani abatuufu Parliament eneeba ejjudde oba nedda. So tukirindiridde era twagala tukole ekituufu mu kiseera ekituufu, era ndowooza kino kye kiseera ekituufu. Mwebale nnyo, mwebale ddala. Bannaffe abali mu UPC, ba independence n'abe nale mugwe, twagala emikono nga bitaano. Tetwagala just 17 gyokka gyokka, twagala tulage nti tuli kimu ku nsonga y'obulyake, ku nsonga ey'obutali bwerufu, ku nsonga ey'okubanga tubuzaabuza ssente z'omuwi w'omusolo. Twagala tubeere nga tuli kimu, tuleme kubanga tweyawulamu ku nsonga eno, kuba wano tewaliwo bibiina bya bufuzi wabula ensonga enkulu yakulaba nga bannayuganda batulaba nti tufaayo. Kati ku mulundi guno mweno Parliament eno yeringa togikwatako yaffe, bannayuganda bagoberera
balabe kolebwa bisasulibwa banji bali balowoza nti azake mu commissioni bamujayo lwa fujjo nenduza mutansulabe abuli kimtu nga kize mu lwatu nti abali bakole fujjo bebanu nti abali bakole bitufu bebajibwayo so nze ndi musanyufu nnyo kubanga kino kikolebwa era maze wiki namba nga practicing akasignature kange mbaddeyo mu country tour nga practicing akasignature kange neme kutuuka wano nga baga nti ate kabadde kabula kira bulungi nnyo nga bangoba wano mu bwa commissioner era nate nti bo baabikweka temwala ba ku meza ngeno temwala ba ko list yo nayo nayo wa sergeant at arms baabikolanga we baagala ne babiyisa mu kamoli ne kigwa ne kikomaawo ne bakikukusa era kooti oluvannyuma ne laga ekituufu naye eno process etandise nga okusookera ddala njagala okwebaza atiimu ekulembeddemu ensonga eno ey'okulaba nga bajja obwesige mu abo abeegabira ssente mu commission oluvannyuma nga baakamala okunzijayo era njagala okwebaza honorable Sekitoleko Sekikubo honorable Sekikubo Theodore olw'okuba nti kino akitadde mu lwatu mujjukira bulungi nnyo nga bangoba wano mu bwa komishona era nate nti bo baabikweka temwala ba ku meza ngeno temwala ba ko list yo nayo nayo wa sergeant at arms baabikolanga we baagala ne babiyisa mu kamoli ne kigwa ne kikomaawo ne bakikukusa era kooti oluvannyuma ne laga ekituufu naye eno process etandise nga mulimu obwerufu obw'amaanyi era tewali kyakwekwasa wadde n'akatono era mmanyi kigenda tambula bulungi nnyo naye ng'ensonga enkulu yakulaba nga tusobola okwetereeza nga parliament kuba ebikyamu bingi ebiza bikolebwa wano ne bwe tuba nga tutandise bwe tuti awo ebankola nnungi nnyo kigenda kutuyambako okumanya nti ebikyamu ebikolebwa tojja bikola olowooze nti ogenda kutambula butambuzi nakyo tikiwedde nti bw'okola ekikyamu era ekikyamu ekyo oba olina okukisasulira obudde bwe buno okulaba nga ebikyamu ebyakolebwa bisasulibwa bangi bali balowooza nti azaake mu commissioni bamujjayo lwa fujjo nenduza mutansulabe abuli kimtu nga kize mu lwatu nti abali bakole fujjo bebanu nti abali bakole bitufu bebajibwayo so nze ndi musanyufu nnyo kubanga kino kikolebwa era maze wiki namba nga practicing akasignature kange mbaddeyo mu country tour nga practicing akasignature kange neme kutuuka wano nga baga nti ate kabadde kabula musi yeyo kati nkataddeko bulungi nnyo era owekitiibwa mukama waffe atukulembeddemu right honorable Lop John Ssenyonyi nkwebaza olw'otukulemberamu ng'abakulembeze ab'opozisioni ne tuvaayo ng'aba MP okulaba nga kino tukiteekako omukono kubanga ekibiina kyaffe kyasalawo dda era kino twakikola dda katubanga abaganda baffe batwegaseeko abali mu bibiina ebirala kirungi nnyo era njagala tutwala omukisa guno okuyita bannaffe abali mu FDC bannaffe abali mu DP bannaffe abali mu UPC ba independence nabe nale mugwe twagala emikono nga bitaano tetwagala just 17 jokka jokka twagala tulage nti tuli kimu ku nsonga y'obulyake ku nsonga ey'obutali bwerufu ku nsonga ey'okubanga tubuzaabuza sente z'omu w'omusolo twagala tubeere nga tuli kimu tuleme kubanga tweyawulamu ku nsonga eno kuba wano tewaliwo bibiina bya bufuzi wabula ensonga enkulu yakulabanga bannayuganda batulaba nti tufaayo kati ku mulundi guno mweno parliament eno yeringa togikwatako yaffe bannayuganda bagoberera balabe ani ataddeko signature ani atataddeko ani yebuzaabuzizza ani atakikoze era mmanyi bwe tunaaviirayo bwe tuti nga motion ezze wano mugenda kulaba abaani abatuufu parliament eneeba ejjudde oba nedda so tukirindiridde era twagala tukole ekituufu mu kiseera ekituufu era ndowooza kino kye kiseera ekituufu mwebale nnyo mwebale ddala. Tuyansize nnyo. Amina. Tuyansize.